bassebo ne bannyabo anga bwenkunyonyodde nti okuwumulamu tekuba kutuuka twolekedde ekitundu ekyokubiri nga tulina mukadde waffe Jonejones Salongo olina Salongo mulamba eyakuze taboola abaana ewe waawo linnya lya lugero olwo lya kitaawo kale tukyali naye era nyongera okujjukiza bannange tuli eno ku kyalo bakiyita Nabinene naye nga mu muluka gw'ebisanje mu ggombolola ya Ssaaba waali Bukoto mu ssaza lya Kabaka ery'Ebuddu gye tusiŋŋaanye omukulu Jonejones yali munnamawulire wa Ssaabasajja Kabaka Muteesa owookubiri yalwana mu lutalo lw'Ebbama kati agezaako otunnyonnyola biki byalabye byawulidde n'ebimunyumiziddwa ye programu etuli mu Kanoonya project akyali Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere nze akyakwereza ate era neneebaza omukulu ayitibwa Nsuubuga Simon Peter Esudeni eyatutaddemu ssente okubeera nga tutuukirira omukulu Jonejones tukyagenda mu maaso n'okubeera nga atunnyonnyola era mu ngeri ey'enjawulo twagala okubeera nti akati gwe twabadde tukasimbye ate tukongerayo nga munnange Kabaka adduse ate Kabaka atumiza Jonejones awo tubadde twalabyewo dda era Jonejones bamutuusizza ate ewa Ssaabasajja Kabaka amukubye ekifaananyi awo we tuba tutandikira ekifaananyi kirina ekifaananyi okirina State House State House kwegamba eno giyisa otya eno command post wakijja kwa Amini nekijja kwa Amini ate naye n'abawo olukusa yatugamba nti buli muntu waddembe okubeera ne command post ne State House kasita obeera nga awenkanamu osobola byonna State House ge maka ge amakulu wobeera command post woyima n'olagira buli kintu kyonna kakati tulaba awo omukubi ekifaananyi olugendo lwa Muteesa okusomoka okuva eno lwali lutya anti kakati nambuuza nti Kampala ali atya nemuga nti moto ne mu bantu bonna yatumyayo nze nzekka okuva e Kampala okugenda Erugusu yatumya nze nzekka yalina baganda we teyabatumya abaami teyabatumya yatumya nze kakati munaye kyenva mugamba ansimbye akakoko nti ensi eno John ensi eno nga bwondaba bwendi kati naye nampitiramu engeri gye yadduka okuva mu lubiri yabuuka kikomera n'awogokamu katono n'agenda ku Kereziya Rubaga eyo nno gye yasali ate amagezi amalala kakati mu miransanafu amanya naye yaliwo mu miransanafu kati nenjogera nemubuulira nemuga nti Ssaabasajja moto Kabaka agondi omulangira Simba gw'obadde otambula naye muto ali Luzira bamusiba Alexander Simbwa eyakaseerera gye buvudde nemuga nti n'Abagereka naye ali Luzira n'Abagereka naye bamusiba Luzira n'agamba nti kati nemubuuza kakati gwe nga bakunoonya mukulu Jonejones nina kyenjagala okumanya maama omuzaana yali mwali ye yasemattuka omuzaana Saala Kisosonkole yanti baali bamusibye baali bamusibye basiba Damali omanyi baali babiri waliwo Damali na Kawombe Kisosonkole wabaawo ne Saala nalule Kisosonkole Damali gwe basiba yali n'abageni kuli mutuufu kakati ne mugamba nti abantu bakyeggalidde mu mayumba tewali afuluma ate ekirala amakubo gonna maggale nemubuuza kakati oteekateeka kukola ki n'agamba nti John nga bondabye bwendi naye amagezi gonna aganasalirwa owessaza ono mu miransanafu singa naasobola okuntuusa e Rwanda nempita ku nsalo ya Uganda n'aba Katonda nyambye nga yambuulira nga gwe bwe twogera Kabaka akwesiza akubuulira buli kimu kyonna kati kutuusa beyaŋŋamba nti kale we yakuzzeeyo miransanafu nga nteeka mu mmotoka nga nziza Kampala ng'ebirango ku leediyo nti omuntu ambuulira Muteesa waali
muwa million ne million obote mwagala mulamu oba mufu mwagala mulamu oba mufu naye omuntu amumbulya muwa million ne million nensirika ebirango ku radio nensirika wabula nabuulyako edita wange manya edita yakapa gwe nabuulya ku kyama ekyo n'agamba nti kakati n'agamba nti nkomye ku Kabaka n'agamba nti ddayo ayise ebirango ali mugamba abuulira Muteesa yenna naye n'okuuma ekyama mu miransanafu nanzizaayo e Kampala nensirika kati waba ayise oba wiiki emu ate ne baŋŋamba tiwali wano omusajja akwagala ng'omusajja nagenda okumulaba bwe nti nga mumanyi babiri bamuyita Badru Musoke ng'avuga takisi ava Masaka Mbalala nga wettagga wali egindi Enkoni kumpi n'olubiri olwa Kabaka nga mumanyi kyavaga njo nti nze natutte Kabaka e Rwanda Badru ani Musoke era amaka ga Badru Musoke gannuma nnyo era buli lwempitawo nendaba namwandu n'amaka n'olaba n'entaana ya Badru oyo tasasuddwa nange Kabaka yansasula okupa ekirabo kyentunulako naye n'abantu baga nti naye era yandigizeeyo akantu naye munnaye nange kyakolera nakolera Bwakabaka kati Badru nga ŋŋamba nti nze namututte konze nti nyumiza nga nyumiza baatuuka ku nsalo ensalo za Rwanda ne Uganda zonna zaali nzigale ng'Obote alangiridde ensalo butakkiriza muntu kuyitawo kakati naga nti naye twasaze amagezi twamutwalidde na mu buuti ya Moroka naye omukulu afuga wali ku nsalo twagenzeeyo netumulaba nga muganda kaka netumwegayirira akkirize tuyiseewo Muteesa era yali mu buutu ya Moroka naga nti munzigulyewo buutu mulabe bwe bamugulira buutu ne basanga Kabaka nga yeefunye mu buutu ya Moroka okutuusa lwe bamutuusa e Rwanda kati e Rwanda basangawo ennyonyi y'emigugu kati babeegayirira batwale Muteesa ne Maalo ne Katende kati ono driver oyo Badru nayaga Ssaabasajja nange nandikuwerekeddeko namugamba nti munnaye banzikirizaamu abantu bameka basatu naye genda oŋŋambire Jonejones ti ŋŋenze ye n'amutuma n'amuga genda oŋŋambire Badru n'avuga Moroka omutima gukukke Badru n'avuga Moroka n'ajja e Kampala n'antegeeza nti nze navuze Muteesa naye yali nnyo ennyonyi kati mu kiseera ekyo naye olaba wali omuntu ow'amaanyi ennyo mu ggwanga ng'essaawa eyo ate ekigambo ekiraga nti Kabaka ali bulungi kaakati okutuusa mu kiseera ekyo nga gondi TV zakajja nga ziri mu Bazungu n'abaami abakungu abo ababeeranga naye nga tewagendwa kaakati okutuusa baŋŋamba te waliwo kabaala ke bagudde ku luguudo lw'Ejjinja naye abantu bagenda akawungeezi ne batuulatulako awo munnaye nga nvuga Moroka nga tugenda wali nga tutuula tunywawo kabiya twagenda okulaba ku TV nga tulaba Kabaka atuuse e London abantu ne bakuba eŋŋoma abaabitegeera baga nti Kabaka yatuuse munnaye ebyaddira byebyo Obote byamusalira amagezi mukulu Jonejones atunnyonnyola era atugamba ebyo byonna ebyaliwo ebyo bye tutasobola kumanya
n'engeri gye yakolamu okubeera ng'ataasa Edward Muteesa bamwe ejjinja ery'omuwendo lyali omwo lyatunulako naye ye yakikola lwakukolerera nsi ye na kwagala Bwakabaka bwe naye nga tulowooza nti tufunamu ekyokuyiga mu byonna byali mutunyonnyola kubanga emyaka gyegyo gyalina nga bw'ogiwulidde yatandika okukolerera ensi ye okuva mu lutalo olw'ebbama wuuyo n'ajja mu bwamawulire n'abeerawo nnyo era n'abeera munnamawulire wa Kabaka Edward Muteesa. Edward Muteesa tulabye agenze awo tubadde twagalawo nnyo atuuse mu kibuga London mu ggwanga lya Bungereza kinajjukirwa kisa omukono era ku lunaku lw'amazaalibwa ge kubanga yali akuza kabaga ke ebyo bye tusiba twogera era mwabimanya. Mukulu Jonejones mu kaseera ako Obote yateekinga over kubanga n'Obwakabaka bwali buvuddewo n'olukiiko lw'Emmengo olwatuuka ekiseera nga terukyatuula. Wakolerako mu gavumenti y'Obote? Tewagikoleramu. Awo wali otandise okuseetuka mu byamawulire? Mawulire olwomanyiddwa nange nateekawo olupapula lw'e Masaka eno nga tuluyita agafa ebuddu. Wateekawo ko olw'e Masaka oluyitibwa agafa ebuddu? Naye ne tutakola bulungi nnyo. Era omanye ebya bizinesi. Ne tutakola bulungi. Kakati Obote tulaba awo 7/25 wamukunkumula omukono mu kibya January Idi Amin yali e Singapore walumanya. Kakati awo kyekyali awo ebikujju kumulaba ekinene kyawanga kigenze omusajja yatta Kabaka mwe mwawulira mutyo olwokomawo otandika okola? Nali e Singapore. Onsimye ebintu bingi. Wali e Singapore? Twatukomawo mu nnyonyi sikwe kututwa ennyonyi netukomya egindi Kenya Nairobi kati ate awo wali musajja w'amaanyi nnyo nze kyembadde ate simanyi naye ogabuno wali e Singapore wali munnamawulire mukuukuutivu nnyo. Mpozi ekirala kye namanyako nti ate ye mu gavumenti ya Amini era wakolera kukali mu nkola ye ey'obwamawulire. Amini kyakolayo nnyo. Kati gwawumula n'odda ku gijjo? Kyakolayo nnyo kuba oluvannyuma ennyo mwajjamu okusosola mu ddiini. Mbitegeera. Ate oli musajja netukomaawo n'osigala mirimu nga yooli ya Amini yayagalira abantu be gaga nti abantu bawandiika nayingizamu be yayagalanga. Kati wonyuka obwamawulire n'onyuka okuweereza eggwanga n'osigala wano? Wenyuka amawulire kuba mu kujja kwa lule wali ludda wa? Nali sinnabaawo. Bampa obwa DC commissioner nga ntwala Masaka Kalangala Sembabule ne Rakai mu bufuzi bwa lule naye n'obufuzi bwa lule bwali bwa kiseera. Naye bampa obwa DC commissioner naye ne bitagenda wala kuba n'obufuzi bwa lule ate nabwo bwagibwako mangu. Kakati olwo tuyingiddawo mu G7 olwokuba nti twagala okomeka G7 tugivuddemu tugeze mu G8 olutalo lutandise naawe owummudde okukola eri eggwanga weewaawo. Mukulu Jonejones tuli naye mu kaseera kano. Mukulu Jonejones nga tujjirira okukomeka olw'embeera y'akadde kuba katuliiridde munoba. Mukulu Jonejones omanyi ebiseera ebisinga twogera ebintu bingi naye ate ne twagala ne tufundikira n'obubaka. Bubaka ki bw'oyina eri abavubuka? Bubaka ki bw'oyina eri Obwakabaka bwa Buganda? Bonna obubaka? Bubaka nze Obwakabaka nkubuulidde nti bajjajjange baali baami, bakitange baali baami, era nange byenkubuulidde biraga nti naweereza Kabaka era nampa n'ekirabo. Ebbaluwa Katikkiro gye yampandikira togisomye? Tonnagisoma?
nagikolaga olabe nti ansiima byenkoledde eggwanga ne Buganda. Yakuze osiimiddwa olw'okulwanirira ennono n'ekitiibwa kya Namulondo mu buweereza bwo. N'ateekako omukono Mutebi Ronald Mwenda Mutebi Eky'Okubiri Kabaka nga 13 Kafuumuula Mpawu 2020. Jjinja lino lya muwendo ddala lyamuweebwa era ndowooza kye kimu yeeno. Kakati Katonda nange yangereka ng'engalo zino bw'oziraba zonna ziyitibwa ngalo naye tezenkanankana. Mulimu esinga zinaazo bagiyita kyala kisajja aye ne wabaawo akatono bakayita naswi naye naswi nga wagitemye zino endala zikaluubirirwa. Eno esingayo obuwanvu n'ogitema aye nazino zikaluubirirwa. Kyala kisajja bw'ogitema zino endala zikaluubirirwa. Kati nze ndi naswi era Katonda njagala nnyo kubanga bannaabe bwe twakolanga mu mawulire bonna bafudde. Bannaabe bwe twali mu lutalo olw'ebbama bonna bafudde naye nze nga nkyalaba kuba nzijukira twavanga wano ne Kabaka nga tugende gindi ekkooki eyo ng'oluusi bwe yakubanga embogo n'agabulagabulako awo abalala ne baga nti oluusi twagendanga n'omutujju n'akuba embogo naye ng'embogo egula $3. Gwe ente enshavu enno wali oyirabye bwegula $2 n'ekitundu nze nabirabako. Kati nebaza bwebaza Katonda mpadde abaana nabo batutumuse nabo beerwanyeeko ne babeerawo era bonna bwe batuuka ne baga nti Jonejones ye taata aye nabo bongera kuba bitiibwa. Ampadde abaana era abaana be banyimirizaawo kati kizaamu amaanyi nkikolaze weewaawo era abaana bamukoledde ekyafaayo bamuteereddewo amaka abayidwanye ennyo era ssebo alina amaka ge era tujja kubeera nga byonna tujja kubeera tubiraba amangu ddala ng'ekiseera kituuse. Akatalekeka akatalekeka kyendabye ennyo omulembe gwonoonese kubanga kakati gufugibwa bavubuka. Nsoma amawulire ne mpulira ku leediyo biki naye ate ekyatabula eggwanga byabufuzi ebyobufuzi. Era nze singa wabadde okutte n'oŋŋamba nti owange ebyobufuzi wano byatandika bitya mbikubuulira nawe n'ogamba nti byatandika. Kakati mu bumpimpi byasooka mu ddiini ne tuguluba mu ddiini ate nga tuli Baganda na Baganda. Kakati ate ne wajjajjawaawo ate mu mawanga nebijja bibiina byabufuzi webale ate nno mu Kabaka yekka nali sekretary general wa kibiina kya Kabaka yekka nze ekyo nno nakyo wadde weerayidde ki nali sekretary general wa Kabaka yekka era saabawandiisi gundi ani Daudi Okyenge Daudi Okyenge yaliko mu lukiiko lwa Buganda oyo yali mukwano nnyo gwa Edward kuba basoma naye Daudi Okyenge oyo yagenda n'ankolerera n'agulawo abavubuka abaali bampagirawo erinnya lye liyitemu naye afuuka sekretary general wa Kabaka yekka ate wabulirayo omulala baali boogeddeyo basekretary general ba Kabaka yekka abalala sibawulyanko ate nkwewunyiza nnyo kubanga ate era wali ne secretary general wake waayi twagimanya kyali kibiina kya byabufuzi naye ate nga tulwanya babadde teboogera ku secretary general naye woba gw'omu ku baasooka nze omu era olukiiko lw'Emmengo lwanonda ti Jonejones oyidde
kati Daudi Okyeng ate naye n'ayingira Emmengo ate naye kwata Kabaka nnyo ate n'agulira abavubuka bano abavubuka ate okutuusa we nalabaga olutalo lujja kuba lw'amaanyi nempanika emikono Daudi Okyeng ne mugamba tisebo tyanze bwa sekretari geno muvudde mbutadde gwegenda mu maaso ate yawangaala nga nkulabira kakati era bwe nfukamira bwe nti neebaza Mukama byendabye mbirabye byempulidde n'ebinyumiziddwa omukulu bingi byalabye naye olw'embeera y'akadde n'akatalekeka akatugambye basanyabo ndowooza tetujja kusukkako wano olw'embeera ey'akadde okubeera nga katuliiridde munoba mukadde waffe ono akyayina naye olugendo ate gyayolekera puroguraamu gye twamuwadde erabika okubeera nga bweti ate bwekomekkereza bantu batambulira mu puroguraamu wadde olaba emyaka gigenderedde naye akyakola mu nkola etali nti oba yakakaalukana naye akyakola olw'obwongo Katonda bwe yamuwa okubeera nga bangi bamwetaaga okubaako naye byabannyonnyola nga ffe ate bwe tuzze ne tubaako bye tumubuuza naye njagala okutegeeza gwe wenna ali eyo ku kyalo kyo waliyo omukadde waliyo omuntu awangadde emyaka emingi byendabye byempulidde n'ebinyumiziddwa ye puroguraamu kwatagana naffe oyita ku nnamba z'essimu kasaraba 256 751 47 669 enamba eyo eri ku WhatsApp era ereeta mannya ga Kanoonya Juma gwe wenna oba asindika ensimbi tuyina ebintu binyo bitukola abanagula ekitabo entabiro y'oluganda Reader lwe twawandiika kigula emitwalo 5 n'ebintu ebirala bingi nnyo abanayingira group yaffe manyiddwa ng'ekyombo ky'olimi oluganda membership fee emitwalo 3 enteekateeka nnyingi nnyo ojja kuba otwebuuzaako naye nga ye puroguraamu eno eyitibwa byendabye byempulidde era n'ebinyumiziddwa sebo njagala okutegeeza ti emboozi tebankadde wazira aginyumya yagikaddiya mbadde mu maka g'omukulu ayitibwa Jonejones kubuulidde amannya ge omuziro gwe obitegedde asangibwa eno bayitayo nabinene mu muluka gw'ebisanje mu ggombolola emanyiddwa nga Ssaabawaali Bukoto mu ssaza lya Kabaka ery'Ebuddo n'olw'ensonga eyo sigenda kuba nduga butanyuka naye okujjako okwebaza omukulu Simon Peter Nsubuga atutaddemu ssente okutuuka eno ebisanje ebinabinene ebisanje mu Buddu olwaleero gye tuggwiridde ku mukadde waffe ng'enkwege zikyamukubira enduulu wabula yaggamba kimu ebigambo talina bingi wabula okwebaza obwebaza Katonda olw'ebyo mwamuyisizza kubanga okuva ku Musematalo ow'okubiri tumulabye yamulwana n'ajja n'abeerawo nga Uganda efuna obwetwaze n'abeerawo ng'obote alumba olubiri n'abeerawo oyo omu ku baakwatirya Kabaka Muteesa n'afuluma eggwanga n'abeerawo mu gavumenti ya Amini zi gavumenti zonna azaazibeeramu naye yeebaza Katonda olw'ekkuleyo lyamuwadde kale nno njagamba ekigambo kimu nti ayisa abasajja Kabaka empologoma ya Buganda wangaala.